program zula amazima hankos channel ya fya zula amazima express YouTube na baga manu msubscribing msubscribing there is no anywhere ne TV zali zagala programu ino mwembe njine njine mwangamba nzidense because ya kujamu yivitu yafu so zula amazima it's only here on zula amazima express ne walu mchala omzira ango Sophie, mzira ango Sophie mkwagala nyo because she takes her time okujayo program zino inateka kuchia ku Facebook na mwene mzira I respect kutumira angako mu program zanyo na ya mzira ango Sophie as if yeah Sophie mzira ango Sophie yeah, something like that ya mkwagala nyo wevali ya she shares okulaba nino the information ituka kubantu siki ina mbuziwe jo you can also share siki ina mbuziwe so Sophie mzira ango kutumideko nyo mwende yoguso use siku mani but you take time ndaba yoteka nyo programs nyingi so it's good she takes her time ateka muda tawe na akula so respect I respect you so much so mbele wama kwa kanda the unbogable guy the guy that your mama wanda baota gawe tutuwe na mte soko na Derek ukula wangatu kukuta enso wago tuwa sara wane tupata nana hene tugamba tujatambula ebyalo nebyalo ukula wangatu tukautu gina banange abamu mwanga walo ya buza lwachi uma tocha atulaga nye ngendo lwachi tocha atulaga vijalo vitulimu evi alo mbibala gana sometimes mwali mulumba gana nyu because abantu tukula kabamu baba no baba lumba nga baba kula nga chi baba security baba you know mitu vya alivi njivinji nyo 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 nga nama mu baba basilika liba manyo balumba yone baba buza mwe lwachi program lwachi temwaso kakujeje tuli lwachi ni mwavi teka kumpeo soka so sometimes netuwa gala to keeping up privacy na keeping up privacy na inga lumba mwagala we shall keep pono kubala gili ya loje tuwa tuli otherwise nga wemba gambi nga soka mtumida kwa mtawali Oman mtawali Mdabi mtawali Katawa mtawali wanumu Uganda struggleists mbagala nye then mtawali bantu chist mtawali mchintu katutuwa ita bantu chist mtawali mchintu na mba tumido konyo Uganda wetyo bwenyuma barabara kabisa mtawali mu East Africa I love you so much because in East Africa we are still one so mwena mtawali mu East Africa na wapenda sana asanteni kwa mnatazama obutamala budde ya nina abantu ba family it's still a young couple it's a young family baina ebizibu nga bwenda bagambye nabagamba jukira nabagamba no ole bintu ebizibu ebimu bye twini inheriting ebintu ebizibu ebimu nga byava ku bajjajja baffe abakojja baffe kwegamba emabega ng'ebizibu oddeyo nga gye byava so today I have a family story abo bwe bagingamba I felt so touched in a number no let me see how we can help this young couple so tugenda bawo mukisa batwe yanjulira batubulira abanyagaabwe then oluvanyuma tutandikira okutoola kizibu ki ya so gye baleko mukama wange kale sebo nao gye baliko sebo amanya nze kazibwe Richard ok kazibwe Richard muntu ayinza okulaba sunna ekirevu n'agamba ekize ekirevu ngoyina ekirevu ategwe Richard munanga alhamdulillah si musajja musiyamu naye suuna kirevu nkyagalanga nze omuntu omumunange naku zina abantu bakuza ebirevu omuntu ayinza okulaba n'ekirevu n'agamba waliwo gwe naleeta nga ayina ekirevu nagamba ate kati lwaki ayina ekirevu neberabiramu omuntu akoze ekirevu eitha musiraamu basi musiraamu naku zino is a trend is a trend omuntu akoze ekirevu so gye balya ku mukwano amanya gwe mukwano Mary oyo mulwadde yono gwangambi mulwadde sorry okay kale mukwano muzeka buzibu ki kama wange sanya kise jaro kulaba naya mukuru kakande sebo msaba kunyamba msaba kunyamba nyine ebizibu muganda wange nyine ebizibu maka gange kugamba muganda wange mbeera mbi msaba kunyamba mukuru kakande nyambire ne famire yange eno munnange mbeera gye tirimu mbi kuba mpuya njogera naye mpuya n'amaziga gankulukuta ku mutima badde nsaba nkubuulire ku byatuukako buzibu ki buzibu ki what happened obuzibu bwali bwe buti sebo nali mu kibuga nga nkola nga bakadde bange nabaleka mu kyalo ne baganda bange babiri kwatwazaalibwa abaana basatu Shede sebo. Okuzari kwa bana abasatu. Nze nenva nenja mu kibuga eno. Nzije ntetenkanye. Nga nyimba ngo ye mu kikuba awo. Nasoka kusitula ku migugu. Nga nonya mbeera embeera ennungi. Wekiri mu kitundu mukama wange. Kati obuzibu obwaliwo. Bwali bumu.
kuchare yobu na uli da kwa naringa mchibuga naringa mburi anti mchawe bukorachi jeburi chuli ya sebo wali uo umuvubu kwa umu mwai mnei mchavubu kapa genda nivati kule mili mjabwe mbwone bafu na mama ango kachi akasente nazimbe njuye kucheke desebo na nabera mu mbera nga siki simbi ngandule leo kuchara mchibuga jendi muzubuka bali bamwitana mvuka yali Kenes yali bamwita Kenne Kenne wali omuyina ko lugando ba just nga kuchara mvubuka wa kuchara ko simuyina ko luganda kale yasi yali omvubuka enyo ko yali nga miaka 3 wawo kati ngambere no mpuli obugwala no kupaka tinze tatu owange kuchara echo niche amani tata mukubera che amani nga yatembeete ensonga buli mutuuze ya mumanya wagondo ogudde bichitata nga yakola chi yabe kugamba ebyo no bichuchuche ebiri watata enti nga tata ya kwasaganya ensonga za che kuchama nga chama chama so ya kubulira kenezo bugagga bwo babichibichibiche byo kati nga kuona ava wana nongenda nobuza nti tata ngogenzo bacha yake bisenye nuno tata galia makagani nagamna makago ga Kenesi na ngambo jukiro bo muchare yali wali nti ya mukola chi ya mzala ya mzala ya zala Kenesi omucharo yo omucharo uyo kucharo ko kwafe yali aruddeko ne yali musenze nga zebuchi buzine ya jane Kenesi tata akola chi anyumize mboze eyo ngamba tata emna ya koza azimbi enjunti tie tumune toma yavuka je bajachi sente tata akola chi angamba chairmani ne tata wange chairmani wo kuchalo ontegera bulungi tata ompulira kati ngembere ebira wange yange ngaye gaite nyine ebizibu ndoza kanambulire dala neme kwekwekerira saba mukuru kakande onyambi njagara tuite mu bumpimpi kati bizibu chi obuzibu obwagwawo bali bwebuti omuvubuka oyo abantu pate bagenda bagamba nti alina amaki amayembe era nga amayembe ago gakwata abawala abaana abawala gakwata n'abakazi kukyalo okwo kwennyini ekyo ya sebo ng'embeera eri kukyala abantu tebeebaka yaki yaddukadduka naye ng'abantu bamusonga muki enwe kati nange ngali mu kibuga eyo ne mbikola ki ne mbiwulirako kati mu kubiwulirako ate ngenda okuli oluvuuvu mu nti omuvubuka no mtekeno mubimanyi mwaba manya ko YouTube so naye musobola okudai mabega bala bamawulira ago mugajukira nyo ngaba omuvuka gwe batta ya size mpg nga bagamba ina mayembe ebintu byali bingi nyo so that is the story I told you would bring the reality so that's where we are now so kati bagambye omuvuka ina mayembe gakwata kuchala abantu kati nga tuchaga ina maso ajagala kumalira ebintu bino kuba biwanvu ko naye kafo bisambuti kati omuvubuka oyo bagamba nti alina amayembe ku kyalo abatuuze bajja ewa chairmani ekyolya sebo yali taatawo taata wange ekyolya sebo naye ngoma nti kukyalo tekubulako ngambo okitegeera ng'abantu kitaata owange asuubira omuvubuka oyo nti alina akasente ayagala maama wange ng'ayagala maama wange anzaala omukazi omukulu bwatyo nabiwuliranga kuba bingambanga mu kibuga eyo ate n'ekirala omuvubukange waffe atera okujja n'akyalawo gweyalinga mu kibuga kumanyaotya mu muvubuka akyaddeyo anti wuliriza nze ku kyalo nalinako emikwano gyange okitegeera kubanga ku kyalo eyo nalina kavubuka abankubira amataffaali nalinako yazidi ng'ankubira amaki amataffaali ngayakuwa olugambo yazidi twalimyanga naye nnyo okitegedde kubana Yazidi yali mukwano nnyo gwa taata okitegedde nga nakufuna akasente akamugamba Yazidi omanyi kati zono teeka ku matafaali gali zina ebiri gimpeere taata okitegedde kubanga obiseemu sijja kusobola kwewubagenda mu kyalo kuddala kino lwa mitwalo emeka ebiri okitegedde sebo ngampa Yazidi kati tudde ku nsonga
ensonga entuufu eyaliwo mubaleeta omusango ogwo wa chairman taata wange taata ingayo ina akakuku ku muvubuka oyo ngaloza yagala maama yagamba abatuuze omukozi eki mubawadde yasooka na kunoonyereza okitegedde kati abo abatuuze abo wabawo omuvubuka oli kye baakolanga bamulumba ewuwe omuvubuka nga bamutema atema nga n'ennyumba bagyokya nze ndi mu kibuga kati ekiro ekyo bigenda okubaawo kuba byabawo ssaawa nga ssatu ez'ekiro yazidi yankubirangamu ekigudde ku kyalo nti kiki nti ate oli omuvubuka tebamusse gwe bagamba w'amayembe nti ate kiki nti batuuse wa taatawo taata waba amuwaddeyo buki amuwaddeyo buwi omuvubuka ng'afa omuvubuka mu kufa nze saasobola kuziika lwaki tuwaziika saasobola kuziika lwa nsonga emu nali mu bizi ate nga n'ekirala ebiseera naye nawo waliwo nali nsungira engoye ezo twali tugenda mu biseera bya nnaku nkulu nga noonya akasente nziyo olumu mu kyalo ku kulisimansi kitegedde ntwalira abakadde ebiki ebintu ekiwulya ssebo kati omuvubuka oyo amala okufa ne bamuziika maama we ajja mu kumaziika ge agamba naye bannange mutidde omwana wange buki obwemage omwana oyo gwe mbadde nnyina omubwati ng'akatiko ekibiriiti naye yenna amusse kijja mutuukako ye n'abaana be n'abaana b'abazzukulu be maama w'omuvubuka yayogera era n'omukyalo oyo ne ku kyalo n'akola ki n'asengukako n'avaako okiwulya ssebo bwe yasengukako n'avaako kati nze nzija ndaba ku bamuzeeyi muki mu kyalo mala obbalabako yazidi aŋŋamba nti ye muvubuka nno maama we yagambye nti ha yatta ki eyatta mutabani we ne kyamani n'atafa kusooka kunoonyeza nawe obuli mutabani we bajja kukola ki bajja kukiraba muganda we ndowooza ondaba amaziga mu maaso nina ennaku nnyingi sorry muganda wange kibi nnyo anye omusajja agamba amaziga g'omusajja agabawala naye omuntu watuukira okukaaba nsooka esengula amaziga abantu baleme kulaba musajja ng'akaaba okay katugende mu maaso muganda wange tugende mu maaso kati munnange eyaddiriraawo nzizeyo mu kibuga maama ava bulungi okunaaba mu kinaabiro kati tulina amadaala okulinnya okugenda muki mu nnyumba maama eddaala oba yalirinnyako atya yalinnya bubi maama ng'agwa wansi yalina sukaali ne puleesa bagenda omuyoolayoola omuntu osa mu ddwaliro maama ng'afudde maama ng'anfuddeko kati ndi mu kibuga bankubira maama we akoze eki afudde maama nga tumuziika munnaku yekitala ennyo muganda wange awo ebintu byetandikira ddala okukola ki okwonooneka nziirayo mu kibuga tumaze oziika maama ndowooza waitayo emyezi gyalinga esatu nga yazidi ankubira agamba taatawo abadde ali kagali emmotoka n'emukuba ng'asala oluguudo wali nawunga nawunga amazima ga katonda nawunga neŋŋamba kiki kino kiki kino nawunga kati mu kujja okuziika taata omukyalo oli maama omugenzi oli yaliwo bakuŋŋaana onooyo omukyala yakolaki yajja omukyalo oyo mu kujja okuziika teyatuuka na ku ntaana yakomeeri yazidi kyava mu nsonga eramu ti yoli omuvubuka eyafiirwa omuki yafiirwa omwana eyo yafiirwa yazaalira omwana omu naye n'agamba buli ekyamutuukako ebaakikola bajja kubonaabona ne famire yaabwe bonna kuva ku mwana paka muzzukulu ekyolya ssebo omutima neŋŋamba baŋŋenda omukyala mulabe akaseerako mwegayirire kakati gwe essaawa ezo ngaomaze otandika okuteebereza nti nno walina okubeerawogundi essaawa ezo ngaotandisa otebereza natandika okutea lwaki lwaki nateebereza mu kuziika maama teyajja
lwaki mukuziika taata ze ne ngambo bazala bire ddala nti afudde okitegedde azaka kase ddala nti yatawanga afudde asanyuke era muganda wange taata tumala omugalamiza nzira ye waka ngamba madamu nti nkubuulire embeera erabika egenda egayagaya embeera egaanye nsigadde bw'omu ku ki osigadde bw'omu ngaate owangambye olina baganda kati baganda bange esitoli yaabwe kanje kugambe nabo mu baana abo nze ndi waakubiri mukulu waffe yasooka okugwa eddalu ye mukulu waffe yagwa eddalu okitegedde yalaluka ne tumunoonyaako n'abula n'abula naye yali abeera ku kyalo kuno bebeegatta mukutta omuvubuka simanyi gwe tewaliiwo nze nali mu kibuga kugambe nga yazidi gwe nkwe nambulira ekifa mu ki nga ndi mu kibuga neetetenkanya ate mu kibuga gye nnyina ne famire nga njiye kikumi nange nzire omukyalo nzimba ekayumba olagala amatafaali ge mbadde nkubisa nga njagala kuzimba okitegeera naye kati ne bataata abato batandise okujja okuyingira owano ewange baagala kutwalawo bangamba kitaawo yakola ki yafa kati nsigale mu bbanga tuba mwami kakande nzizo nyambi okufukamira mukama anfukamire nzizo nyambi so kati obuzibu buliwa njagala nnyo okumanya obuzibu because it's already storage mmanyi naye njagala nnyo atulaba atumanya obuzibu buliwa because baganda taata afudde okomye omukyalo what happened nganze mukibuga kati obuzibu ki obuliwo kati obuzibu bwennyina muli bwe buti nti nasooka omwana wange yasooka omulenzi first born zaali kiro sanga mukaaga omwana n'atabuka omwana mu kutabuka ngamba madamu tukoze tutya ng'omwana era ebintu bimuleega ng'omanyi omuntu nga n'emimiro gyereeza emiswa gifulumyo bwe giti omwana omuto ng'ateyanira ku sipiidi ebiseera olunaku ezo nalinamu akasente mu nnyumba nalimu emitwalo esatu wanaye nakamusasula landiroodi nga nsigaza emitwalo emeka esatu nengamba mukyalo omanyi saa mukaaga situla omwato omutwale ku ki ku kliniki kliniki awaasooka ne bamutugobya kyulya ssebo ne tumutwala paka mulago ne tumutuusa emulago n'abanga ateredde netumukomyawo ewaka mu kumukomyawo ewaka omukyala n'ateeka bulungi omwana mu nnyumba tala bungi naye ekyeggulo saawa zaalinga mu munaana ng'omuntu anaakeera omukyala akebere ku ki ku mwana ng'omwana mukalu omwana mufu mama kiki ekyo omwana lwaki kizibu ky'omwana kyeyalina kizibu kyeyalina omwana naffe twagendokera ku majanga yeesise tetwamanya ki wagenda omukwatako nga mufu okay so kati oyo omwana aamba amaze okufa kati omwana we yamala okufa tumutwala mu kyalo tumuziika mwana mu kumuziika tukomawo ekampala mama madamu mugane tukoze tutya mutabani tumukoze eki tumuziise mutabani mu kumuziika mukyala amuddamu mubuuza ne mukwano embeera tusaze magezi ki okitegeera omukyala ngamba kyetaagisaamu akaki akasente tubeeko wetukola ki wetukugenda wetulaga tutambuleko ne mugamba nze bintu by'okutambula nga sikola ki sibyagala koyo ogamba tobyagala noono omwana owookubiri asula buki konze kyata asula bubi atya tigwe okomawo okooye omawo okuwa emmere ng'okola ki nga weebaka naye nze ndeebareeba n'omwana ekiro kyonna ne mugamba nze badde mmanyi oba omukyusaako ngaowekyusa ki oli nti aa sebo
tubwe kwe tukorachi wetugenda nga nonya kasente no mbulumi nakamunna keola nga tubako wetulaga kuangamia kutukurenda kuchinusu wechiri wetubako wetulaga nga batu kumusajja nga atugamba nti ababonya abonya mumumanyi nga zesoka nkolachi negana mugamba sina che nkolachi sina che manyi hati chichonga mbantu mtu mkolachi mumanyi na ngamba guwali motebi siri ibyo na yori umuchara ineddagari ya kola eddagari idongariru ndora msai na agamba umuchara uyu yasoka kutanya mwe na tachita mwe na aswane baganda bedaru umuchara uyu hatu mumanyi nendo kuba mtu chine ngamba yori gwe nalaba mkuzikani Tata. Oli tata gwa tata wevunainzo kusoka kunonyeza na gamba abatuze bamukolechi bamutebusi. Kati manja ogero no musaji oli munga manangamba silika. Buli kimu nkikolachi nkimanyi. Nacho ogendo okola. Mugendo we musobola wonna. Munonyo mukadoyo. Mumwetondere. Kati chambuzo we musajja lwachi te yaba treating lwachi te yaba janja baba ya gamba yeta bisobole yatugamba yatuwayo kuddagala eliyo kunabako neliyo kunaza kuchi ku mwana omwana asobola kugiranga akola chi ngabeerawo ngabeera mwakangu banguba kati natugamba munatuukiri chemunaje echo na chinjo tandikira ko lwachi lwachi tutumudayo obwa mata ewata ewa musawo lyo bamulemeddu alemeddu anti na mazima nembeera mbi mboza lwachi embeera mbi kumulimwe nali nkolera banyimiriza si chakola ndi munju mpangise tetu ina chakulya tetu ina chakunywa era ndiro diye nyini angamba akasente ke mugamba linda wachitegeera katuba ngamba omwana ono katika muze sokoleke ono mwana yatuka dio kubera bwati omwana oyo atandika dimbuza kati because kati okulaba nga atandisa okubera nga ina bintu mungambye bintu bimu kuba bwe bitinafu na magu noli bwati bwe yali obaye yafa bufichi kutoka niye yagonda kugonzi teyakanga bala magulu bwati ngono Yesi kamu ramta mutwa Yesi kamu yadda yafa bufi. Kati ono buzibu kibwa ina nnyinyi. Obitayagara kunywa tayagara kulya. Naga amabugalaba. Biche mukera kumachanga bintu mukunga mabimu kubye bimusaze saze. Nafe tetumanyi. Checho sebo bimusala asala agambe njale numa omwo kulya emera azanziza ajisesema busesemi. Ni mama we kenyini bambi mwela likirivu ate anangano kungamba gaga tata wati mama ati anokungamba nti onna batukoze tutya family jinafumbirwa mu ne mugamba tonne jusa kunne mufumbirwa ne tusale magezi ki tutuvunu ko buzibu bwo God. Kati mama mwana ye chiche chimukuba chiche chimukankalambaza bwechiti. Bulwadde chobumuku. Nyap. Bulwadde chobuku mwana. Nape tuzibuza. Gwetogezanga kuku kutambula kugwe mama nga gwe nanyini mwana. Nda tuwali kutambula n'omwami. Wangu mami yaba denga achakuna kasente nga tugenda ko ewo musawo okunoonya tutaase wakaana kakweka n'akasigaddewo nekati omwami takyalina kasente takyakola nga waabanyonnyodde ku mulimu baamuyimiriza gwe toyinako kati ng'oggyeko mmwe temuna bafuna buzibu bona gwe ng'omukyala tonafuna buzibu nda mbadde sinafuna buzibu nze Okay. Kakati ani boss sebo. Obuzibu kibulala. Obuzibu bwa bwenyina mukama wange.
Bosi wange namwegayirira ng'agenda okunyimiriza ku mulimu. Namugamba munnange nnyina famire. Omusajja yamboggole yakyantaboggolerangako. Okiregedde ssebo. Kati oba n'abaana abapya abajja ku mulimu nga tebannanguwa, ng'ate be baganja gy'ali. Oba okitegedde? Nali nnyina engoye zange, engoye zonna zinkaddiyeeko, embeera gye ndimu mbi. Nesingira ddala okunnuma omwana gwe nzaala. Okubanga agongobadde bwati. Okubanga agongobadde. Yasooka yanfaako. Kati embeera gye ndimu. Weegomba n'okunywa ku caayi omuli sukaali. Tewali yadde ekikumi. Kwegamba embeera ye. Kati ono omukyala lwekyo temugendayooko ne mumubuuza. Ne mumwegayirira ti mwali mumunoonyezaako okwo oba yagaana basonyo. Anti kati omukyala oyo. Nze nga nz'omu njagala nnyo mmulaba. Lwaki kikutwalidde ebbanga eddene omulaba? Ng'omuntu nga nze nafunamu okutya naye kati we ntuuse ndi ku kisenge. Kyonna ekiriwo kyonna oba tunaakola tutya oba ntuukeko tutya nze nja kgenda mmulabe mu buntu. Ansonyiwe nzire mu mbeera zange ze nalimu nga ndi bulungi. Nga ndi bulungi ebikadde byonna abinsonyiwa kubanga saabiri namu nali muto. Kati kambuuze. Buli muntu eyakuba ku muvubuka ono oba eyatta omuvubuka ono yafuna ekizibu oba famire yamwe yokka sofa yeyina ebizibu. Gwe bubuuliriza ku kyalo. Era mbuulirizaako nambuulirizaako ku kyalo ng'abasinga bagamba nti bali baafiisizza naye ekyaleeta obuzibu. Kyamaani. Taata wange kyamaani. Kuteebereza omuvubuka oli nti ayagala maama wange. N'alamula n'atuma abantu. N'atasalawo nga kyamaani w'alina okukola. N'akozesa obusungu n'obuyinza obwamuweebwa n'abukozesa bubi. Ebintu bino sitoole eno TV mbeera nze nasooka girako bukedde naye nabadde sikyajjukira bulungi nnyo mpaka lwe natuuse nendaba n'akayuna nga nno singa kibadde kisoboka nandigyeyooko mu bintu ku akayuya bukedde nebaga ne YouTube tekikkiriza era abajja ku banyikya YouTube aba bajja kumbulookingirawo ensonga lwaki sijja bawafuta gyoli naye musobola okuddayo mu sitoole eyali empigi mukisobola okujjukira nnyo omuvubuka gwe batta ne keesi bangambye keesi ekyaliyo ku poliisi empigi so tujja kumekinga kyano tetuyingira nnyo mu keesi abatta abamu bakyanoonyezebwa abavubuka abamu badduka ku byalo so nze ekirala kyembuuza kakati bano bo bakojja aba baagala okutwala ebintu byo bo bakulanga ki bakojja bataata abato bataata bange abato be baagala okutwala awo bagamba batya bagamba nti kitammwe yafa kitammwe mu kufa ebintu ebyo baabituwa ffenna bo bataata baabawanga bo kati ffe taata owaffe ku ttaka lye baamuwa najja ng'atusaliramu ng'atukoze eki atuwadde kati bo baŋŋamba nabo bansindiikiriza baŋŋamba gwe mulamu aliwo bali baagwa eddalu naawe olina okugwaki eddalu naawe olina okukola ki okubonaabona bino kati abantu bangi abalabe bo nga bangi abeetoolodde munnange naye ng'ate bali bo wataaga tutebereza nti nno omukazi omuoli eyakolanga naye bataata bona balina kyebakola bataata mbe ekizibu ekyabwe baagala ttaka era baŋŋamba kyosobosa ennoonyi wensobola okugula ngula awo oba nzira eyo nsirike naye bino ebyeno mukyalo bikole ki byesonyiwe olw'ensasajja n'ettemu eryagwawo namba wano agaagwawo omwana abeera nga alina maka zoluzulu atera ekiseera agira neyebagula neyeekanga nabanga ebintu ebimusi bw'akola bw'atyo omukono kati nga bw'abadde akola bati aba alina kyasaba oba n'okwogera takyayogera emimwa gyaziba aba awulira naye nga tayogera akutunuulira butunuuliza ati essebo kati mwe kinjagala sooka kumanya kati mubadde mwagala tubayambe tutya kati ate twagala otuyambe mukulu kakande tugende ew'omukadde oli tumwegayirire atusonyiwe buli gwe kikwatako tujja mutuukako tumwegayirire atusonyiwe kati ate mwe mwasobyaki munnange mwe temulina kye mwasobya taata ye yasobya anti munnange omukyala yagamba nti kuva ku bwe yakikoze ku baana be gwe tusofa gwe tolina mu buzibu bwonna
Wana wera ikinamu wachiva kubana chidi ya kuna kubana. Mazebuzo uwe nina nganzo umu. Sicha akula. Atinga mazima matufu. Tosu wakubei za obu la mungu umu sajia. Nato ina kasente mochi. Mwusawu. Atenjundi mumpangisi. Ninomu kazi. Ninomu anomu ane tachiaria. Katimeke njini siri burunji kubansu ula maziga. Nila likira kumwana wange ya soki la daru kulachi. Okumfa ako. Ate no yo, embera ndaba likubo lirimu. Checho mukama wange, saba kunyamba. Saba kunyamba, checho. Saba kunyamba, saba kutuyamba ne famile yange. Tugende twega iliro mukadori munanga atusonyiwe kunyamba. Kuba puli yandi kuchisenge nkomye. Nina mazika ku mutima, etu saba kutuyamba. Saba kutuyamba mkuru kakande, saba kutuyamba. Okay, wanae, program sula mazima sula kusuka wa wanae. Tugenda funa, sima hina tu kufuna ute. Mkada, mumanyi yeji yenda, yasemu kilao. Na tuna gili yasemu. Tusa wale ukufuge mkada tugenda ye? Yasemu. Okay. Kakato nunguana yobu janyi, mkatsazi nungundawa ahaliwati, buja janyitiwe mumu wa sofa. Mazima matufu sagara nkulimbe. Zengure wakugwezi kwa peini kila, sina sindi. Ika di peini kila zikula juku mwana alibu hati. Nani nkole chini, sawa mkalu. Sawa mkalu. Lama numana inana mamuwe gati. Nani tunyika kwa na mwini nyo. Ya. Mama za kwa. Ya mdata, suruhu, kalido ya kufanyi wa. Mwana wafuwa inzo kutede ila. Mbela sinu, mdata. Program, mzula mazima. This is what the families are passing through. We were all here. You can still eat, drink. Go chari mula mweba zenganyo mkama katona. Otherwise, people are passing through a lot. So we are going to make sure we to collaborate jo. Tugende kwa mkande tulabe wachibwela na tulabe because bano bali mkubona abona bali nyo na dalabantu wali ya bweru mubo na abone vizi wabitali vya mwe mustu devis to evitali vya mwe na bali wano banji nyo abantu babo nyebo nye mito evitali vya mwe otherwise tuenda mtasa kwa la Derek you can still subscribe to family engage tumanye vyo kuiga atembo tusabamu kama katonda tukaume yenga tuliva damu umaru kakande the unbogable guy that your mom wondi about kisika na tumundo gudako. Respect.